Yiga Oluganda mgabo tikide. Auna kule gulo tu watu nuli do kuseka nyindo yanko lirangu kitegezo kuseka okutali mo buvunanyi zibuwa kuseke chisuse. Kakati waliwo ikisoke chirala okugenda okutwala omuntu nge nyindo yenka omuntu okugenda nge nyindo yenkata. Ogenda nge nyindo yenkata ugamba ogenze oli munyiivu ha yaze wano nge nyindo yenkata. Yeze wano bwe yasanze nge mmere ye eririddwa nga bande bagiridde yagenze nyindo yenkata eranga atolotoma nga segwanga enywedde amazzi amanaabemu ndi ndaba osiiba ku kyalo lwaki togenda n'okima amazzi mwebalinyo.